Yes, alright. Mbalamusizaako nnyo mikwano gyange na gye musinza obanga mutuwuliriza oli ku Yugi Updates TV ge ddoboozi erinnyonnyogera amatu go mukwano gwange ali eyo. Amawulire agatakkirizika ge gaakagwawo ebbanga si lyawala nnyo eriyise. Okusinziira ku source ezituwadde ne witness batulaga nti nno omu ku opposition activist Sam Mugumya ayinza okuba nga amaze okuba nga alangiriddwa okuba nga afudde oluvannyuma lw'okumala emyezi egiwerako ng'ali mu detention ng'ali mu torture chambers. Tetumanyi wa gye yali naye okusinziira akatambi akaatambula gwe mukwano gwange bye tubawaddeko ennaku zino mu wiiki eno gye tuze tutambula tuze tubalaga akatambi ka Sam Mugumya ng'agenda mu maaso n'okubeera nga ali mu kwekwata ku bisubi ng'alaajana ng'alaga embeera gy'alimu si nnungi nga kirabika n'obulema yali bulema. Kyakulaga ki? Kalinga kabonero akalaga nti nno ono embeera gye yali ayisibwamu yali mbi nnyo era ng'agenda mu maaso n'okubeera ng'atokyalingibwa ng'ali mu kubonaabona kwereere bukyanga awambibwa gwe mukwano gwange mpuliriza. Information nagikuwa. Sam Mugumya ono yali munywanyi nfanfe wa Dr. Kizza Besigye era nga tamuva ku kido wabula yakwatibwa oluvannyuma ng'ali mu kibuga Mbalala mu hoteri gye yalimu. Kigambibwa nti yalina ekifo kye yagenda okwesimbawo ekibwa mmemba bwa parliament era ono abasajja tebaamuganya. Oli ku Yugi Update TV kosinzidde obanga otuwuliriza ng'watanatwengako okkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere nga otweyungako ogwo mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Kugambye nti oli ku Yugi Update TV kosinzidde okuba nga otuwuliriza. Agala otweyungako ekigambo subscribe weekiri wansi kikoneko obeere nga osobola otweyungako. Abali mu diaspora ntegeeza mmwe abali Qatar, Oman, Dubai, Saudi Arabia, Russia yonna buli kanyomero kansi ke musinziza okuba nga mutuwuliriza ntegeeza nti mukolera ddala ekintu eky'amaanyi ennyo. Akatambi ako ke mbateereddeko ke kalaga Sam Mugumya ng'agenda mu maaso n'okubeera nga alaga embeera gy'alimu. Alaga nti waliwo n'akagaali ak'abalema waliwo n'akatebe k'abalema kakozesa okutambula. Kiraga ki? Nti backbone ye already eyinza okuba yali emaze okuba ng'eteekebwako obuzibu era ng'embeera gye yalimu yali ekulaga nti n'asigazzaako kikuba mukono so kisolo ekikuba mutwe. Wuliriza kakati tujja tutunuulira ensonga bukyanga akatambi ako kafuluma. Information eyalinkinga gwe mukwano gwange ali eyampuliriza kano akatambi ke nkuteereddeko. Information eyo mu kulinkinga yali eraga nti omukulu ono Sam Mugumya oluvannyuma lw'okuwambibwa yalabibwako mu facilities ez'amagye Kasenyi. Omanyi Kasenyi waliyo barracks kati kigambibwa ali atwaliddwa mu chemba za barracks eziri eyo Kasenyi. Ono nga gyagenda mu maaso n'okutulugunyizibwa ye ne munywanyi we nfaafe munnamateeka Dr. Kizza Besigye ne munnamateeka we Rutale bonna wenjogerera babadde batemeza mu bigawa mitayimbwa era bakyaliyo. Naye kakino ekizzeewo kikubye bannayuganda ekikwe amawulire agalaga nti nno Sam Mugumya yandibanga kapuuti gwe mukwano gwange mpuliriza nga famire ye badde ekyanoonya ngeri ki gyegenda maaso n'okubanjamu omuntu waabwe kubanga badde bamulabyeko. Omuntu abadde amaze emyezi n'emyezi takubikako kyamulubaale kati yalabikako naye akatambi kano yakakwata yenna tekategeerekeka teyategeerekeka era ne gavumenti yakeewuunya. Wabula twebuuza ensonga lwaki gavumenti yali egaanye okupresentinga Sam Mugumya eri abantu be eri bannayuganda nga bagenda mu maaso n'omubanja. Kano kabonero akatambi akafuluma kakulaga lwaki gavumenti yali tegenda kuganya kufulumya Sam Mugumya lwa nsonga embeera gye yali mumbi yali awadaawada ng'ali ku mugo gwa ntaana nga bamutokyalinze ekisukkulumye. Ate si gwe mulundi ogusoose nagambye Sam Mugumya ono yatunyumizaako mu katambi ke yakola ng'amaze okusibibwa mu bibira bya Democratic Republic of Congo nga wabayeekera ba M23 baakawambibwa era olugero nayo yalukuwa bulungi nnyo
okulaga embeera gyazayisibwamu n'okutokyalingbwa kwe yali ayiseemu. Njagala okujjukiza nti nno Yugi Update Civic osinzidde okuba nga otuwuliriza. Kakati nno opposition activists Sam Mugumya amaze okuba nga alipootingibwa nti nno mufu oluvannyuma lw'okuspendinga emyezi n'emyezi ng'ali mu detention okusinza ku information eya obtainingiddwa ba witness mu Uganda. Source egamba nti ensonga zino niwankubadde zeekuusa era zeefaanaanyiriza, era nga bagamba report ebadde independently everifyinze time publication eno we yateereddwayo nga bagamba nti Sam Mugumya okuluvannyuma lw'okuba nga yafuna ebisago bingi nnyo n'okulumizibwa n'okutokyalingibwa n'okumala ebbanga eggwanvu ennyo mu detention akonfamingiddwa, kiyinza okuba nga kikonfamingiddwa nti yandibanga mufu. Era development eno ezzeewo eyinza okukumamu omuliro n'ebbanja eri abakwatisa amateeka okuvvoola amateeka nga badetaininga abantu. Omuze guno ogw'okudetaininga abantu n'okubatiisatiisa bannabyabufuzi naddala abali ku ludda olw'opposition mu Uganda, kitegeeza nti kifuukidde ddala kintu kya bulabe nnyo. Nga bagenda mu maaso n'okukola fresh calls okola independent investigation ku circumstance eno ey'okufa kwa Sam Mugumya. Wuliriza, nkugambye ffeno tukyabuusabuusa naye waliwo source egafulumizza eraga nti no Sam Mugumya yandibanga mufu. Okusinziira ku mawulire ne ku information efulumiddwa ku Phoenix, amawulire gano galaga nti Sam Mugumya yandibanga mufu. Sources era bagamba nti sources okuva mu Uganda People's Defence Force UPDF eyayogeddeko ne witness mu Uganda ku mbeera za Sam Mugumya kigambibwa tebakkiriziddwa kudisikasinga ku nsonga eno publicly, nga bagamba nti no Sam Mugumya tali mu mbeera nnungi era yandibanga ssaawa zino ali mu safe house, embeera gy'alimu ekanga oluvannyuma lw'okumala ebbanga eddene. Kati alipootingiddwa nti yandibanga ono yamazeemu dda nga mufu. Era source y'emu egamba opposition activists nti bagenda mu maaso n'okubeera nga bakontinuwingira okutokyalingibwa nga badetainingiddwa era ne bateerebwako physical conditions. Kakati nno kireimu zino ezizze eziraga nti no Sam Mugumya yandibanga mufu. Kino kigenda teeka gavumenti ku bunkenke kubanga ebbanga lyonna unaze awenjezebwa buseenene abantu be family members bazze babanja omuntu waabwe naye nga tebamubawa. Kakati okusinziira ku information recently gye badiscussingako mu parliament eya Fred Lumbuye okuba nga afuna first hand information yukira yakyogerako dda. Kakati kino kiba kikubira ddala gavumenti, kitegeeza information ba bloga bano ze bafuna ebiseera ebisinga munnayuganda yandibadde azeesigamako nnyo ke kabonero ke baba basindise. Oluvannyuma lw'okurisivinga information ey'ekikanga kino ate omuntu era n'aba ne kibeera, kitegeeza information eba ya munda nnyo. Wabula mu kufa kwe witness mu Uganda bagamba tekinnabeera nga kikakasibwa independently, nakakasibwa
nti tokyazi ze baamuyisaamu oba ze baamuyisaamu ze zaaleetedde Sam Mugumya okubeera ng'afa. Era nga kigamba wuliriza bino byonna nga bigenda mu maaso n'okwogerwa nga soose evuddeyo n'eclaiminga nti Sam Mugumya yandibanga mufu. Ekyewuunyisa tewannavaayo muntu n'omu aclaiminga ku allegations zino ezoogerebwa. Tetunnalabako ba Uganda People's Defence Force, Uganda Police Force oba Minister of Defence and Veteran Affairs officially kuvaayo confirminga na kudinayinga lipooti eno egenda maaso n'okusaturatinga, oba government authorities nabo tebannavaayo kulirizinga statement n'emu regardinga ku mbeera ya Sam Mugumya gy'alimu oba detention gy'alimu kubigenda maaso n'omwetoloolako oba mufu oba mulamu. Tebannavaayo era tebannakiraiminga ku kintu na kimu yadde tebannakansolingamu byogerebwa, tebannasazaamu, tewali yavuddeyo kiralifayinga mazima eri bannayuganda nti lipooti eyo etusibako matugambuzi tuliisangu. Oli ku Yugi Update TV kosinziro bango otuuliza ng'atannatweyungako nkutegeeza nti kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere ng'otweyungako. Kakati nno effort eyakoleddwa ne witness mu Uganda okobutaininga official comment okuva mu security agencies kibadde kigenda oluvannyuma lwa article okubeera nga epublishingibwa ng'etambula mu bannayuganda okuva information eno yafulumiziddwa. Sam Mugumya ebbanga lyonna abadde amanyikiddwa nga opposition criticism, era ng'ono abadde agenda mu maaso n'okufeaturinga mu political motivations, naddala ng'agenda mu maaso n'okuwera ennemba ne sensitivity cases mu byokwerinda emyaka gyonna, olw'ensonga nti abadde atambula ne Dr. Kiriza Besigye, ekyo saagala okyerabire. Human rights advocates tebannavaayo kwogera ku occasion eno na kulaga transparency ezirigardinga ku nsonga. But detainees politically abalina sensitive cases, abawagizi ba Sam Mugumya babadde mabegakaawo bagenze obuyinza publicly nga babanja omuntu waabwe naye ng'era bakyamwegana bagamba ono ffe tetumanyiiko gy'ali era teyababwebwa. Kakati omuntu eyalabibwako katambi saawa zino waavaayo nga mufu, ebyo nno biba biralamu. Kitegeeza Uganda eba efuuse ekintu ekyesitaza si ku bannayuganda bokka wabula ne ku mawanga amalala gaba gatya embeera egenda mu maaso mu Uganda. Era kiba kyeraliikiriza engeri ab'obuyinza mu Uganda gye bahandulingamu, engeri gye batattanamu constitution affairs ez'eggwanga lino Uganda n'amateeka, okuba nga tebazannye law ey'okuprotectinga amateeka mu Uganda okusobola okuprotectinga bannayuganda. Nagambye edde oli ku Yugi Update TV kosinziro banga otuwuliriza, bannabulaaya mbatumiddeko nnyo mbagamba nti mwebale kwekuumira ku Yugi Update TV era nga mukolera ddala ekintu eky'amaanyi ennyo. Njagala mbeere nga mbawa akatambi kano aka Sam Mugumya ng'agenda mu maaso n'okubeera nga nnyonnyola ye kennyini naye amawulire ge twakafuna galaga nti ono yandibanga olwedde mufu. Wabira bino yabinyumyako engeri gye yatokyalingibwamu, embeera gye yayisibwamu nga teyali nnungi. Ekyo njagadde okimanye. Era akatambi kano nakakuwaddeko dda, nyinza okukakuddizaawo. Akatambi kano nakakuwaddeko dda nga Sam njagala tuddemu twetegereza akatambi kano embeera gye yalimu. Olabira ddala omuntu nga yaggwawo dda
ngaliwo just nga kifaananyi naye nga taliiwo. Nagambye dda nti Jugi Update Civic osinzira obba nga otuwuliriza. Kati then njagala owulirize ku bigambo bino olabe omwami ono engeri gy'azzaawo erinnembamu ne gavumenti ya kuno. In 1986, in August, there was a massacre that happened in Kitgum district in Namukora. More than 70 people were killed and buried in a mass grave. Minister Okero Oriem has a mass grave in his backyard because he's from Namukora. And incidentally, he's the man that has told this organization, this UN human rights group, to pack its bags and leave. These were people killed by government, not the rebels. And the government had the audacity to build a mass grave, a monument above their bodies. In July 1989, another massacre was committed in Teso, the Mukura incident. I think that's the only incident that many people tend to remember. Young men were suffocated to death in railway wagons by NRA soldiers. Another monument, a mass grave, was built by government where those people were buried. So those are two mass graves built by government to commemorate people killed by government. In April 1991, there was the Burchoro Pit incident, where soldiers of the 22nd Battalion, under the command of Major Ikondere, late Major Ikondere, people were rounded up. I think today it's in either Amuru district, I think. People were rounded up and men were sodomized by NRA soldiers, today UPDF. Women were raped and many were killed. So, there is a history of mass killing by the military. Then, in the 2000s, early 2000s, we had the disappearances of young Muslim men on account of being ADF. None of them were taken to court. They just disappeared in safe houses that were being run by that time by the infamous Nobo Mayombo. We have the Kasese massacres of 2016, where the man that oversaw the massacres, General Erweru, was promoted and he's now, I think, the second most highest officer in the military. You have the killings on Kampala streets of November 2020. So, right from inception, right from the time when Museveni came to power, there have been mass massacres of citizens. But all this time, the West, including the UN agencies, have always told us that Museveni is the beacon of hope, the new breed of African leaders, the man that came to put an end to the suffering and killings of previous regimes.
So rather than call him out on these gross violations, they have been massaging him. Now today he turns against them. But even when he does that, all the Western capitals are quiet. So that should tell us that our human rights are our responsibility, not the responsibility of international agencies, not the responsibility of foreign governments. It is us that will either choose to rise up and sort out this mess or see. Yes, nkulisizayo mu katambi kabadde kawanvuko naye abadde agenda maaso n'okunnyonnyola ebyo ebimu bye nkuwadde bye zimu ku nsonga lwaki Sam Mugumya yakwatibwa okwerula amazima n'okutangaaza bannayuganda amazima agali amakusike. Ebyo ebimu ku bye tulowooza nti biyinza okuba nga byaviirako okukwatibwa n'okuwambibwa kwa Sam Mugumya. Naye kakati mawulire ga nnaku galaga nti nno yandibanga yamazeemu dda omusu. Olw'obudde nzikiriza nkomaawo gwe ky'oba okola sharinga, likinga. Mbaagala nnyo era nga mbaagaliza olunaku olulungi. Mweraba.